Mwebale kwekumira ku mukutu Dependable News Africa nze Murushidi Segawa okubatuka okw'amaanyi mu kibuga Tehran kuwulikise era Foreign Ministry etubulidde negamba air defense system zezigeze maso n'okubeera nga mattu zikola omulimu ogw'ettendo era zongedde okubeera nga zaactivatingibwa mu bitundu ebyenjawulo. Kati kaakati abasajja abayudaaya beefunyiridde okuba ekibuga Tehran n'omusajja Omu-Iran alina enfo zageze maso n'okubeera nga akuba mu kibuga Haifa. Emizinga gitandise okutuuka, Isirayiri etandise okunoza n'omusajja Omu-Iran atandise okukwasa. Era abasajja Aba-Iran bagamba okubatuka okumu komugenda maaso n'okubeera nga muwulira wabeerawo drones zetukutte, wabeerawo zetukubye, era drone z'omusajja Omuyudaaya eziyingidde obwengula bw'ekibuga Tehran. Iran egamba esobodde okubaako zeesaanyaawo, esobodde okubaako omuganda wange zeeyonoona, era okubatuka okola kulikise mu kibuga ekimanyikiddwa nga Isfahan nayo waliwo nti zebagaze maaso n'okubeera nga babaka nemanya buli we babaka ate obeerawo neziba ziyiseewo. Kati drones za Isirayiri zitandise amattu okukola missions ez'enjawulo okwawukanako n'ez'eggwanga erya Iran. Zineeno zimanyi okwetika explosives, zeetika emizinga ne gituuka amattu ne gikola maaso n'okuba nga gikola damage ey'amaanyi oba oliawo muna mu ggwanga erya Iran. Amagye ga Israel gagamba nti operations kati zebagenda maaso n'okubeera nga bongera okukola kwe kuba defense systems ez'eggwanga erya Iran. Bagamba tunakuba defense systems ekyamazima tujja kubeera ng'obwengula tubwefuga, tutandike okuba buli kadde bunaabanga twetaaze okubalula. Amagye gagamba defense system kye kizibu. Bano bagambye nti fighter jets ez'enjawulo nga zigaze maaso n'okubeera nga ziragirirwa aba intelligence directorate bwe batyo bageze maaso n'okuba nga bakola ennumba mu Irani. Era nti defense system ekituufu kiri nti bagenda maaso n'okubeera nga bazibalula. Iran olutalo olw'amakumi-40 we lwaggwa basobola okuguza n'okuyingiza defense systems endala. Kati Israel egamba zineeno zirugenda maaso n'okubeera nga mattu otukuba. Obutuukidde olunaku olwaleero nga nesiga eddamuzi bwetyo ligeza maaso n'okubeera nga litandika okuwuliriza emisango egiwerako, emisango gy'abantu 3,121 nti baneeno balina akakwate k'amaanyi nnyo okukettera eggwanga era Israel muna mu ggwanga era Iran. Omwogezi ow'essiga eddamuzi amanyikiddwa nga Asgari Jahangiri ono yagenze maaso n'okubeera nga mattu atubuulira n'agamba ekiriwo baneeno abalyankwe tugenda kubeera nga tubabonereza singa ginaabaka muvi. Baali bakettera Amerika, baali bakettera eggwanga lya Isirayiri. Kati kiraga nti abali eyo mu 2046 abaakwatibwa bakyatemeza mabega ga mitayimba bali mu butuukulu, wabula ate abali eyo mu 1000 bo emisango egibavunaanibwa oba oliawo jannagomola. Abasajja bagenda maaso n'okubeera nga beekuba. Iran erina kyeyagala okuteekawo, etaddewo new equation, essuula empya mu lutalo gwekuba Hezbollah lumbe Beirut olabe kyetunakola. Iran kyegezaako okuteekawo kulaga nti fronts zonna twabagamba olutalo lulina okuggwa, twabagamba muyina oteeka ceasefire n'ogigoberera mugiteeke mu nkola. Bwe munaagaana ekyamazima tujja bakaka okukikola. Kyova olaba abasajja Abamerika bo bagenda maaso n'okubeera nga basaba Netanyahu ne bamugamba sooka olinemuko. Trump kennyini yamugamba ebyokkuba e Beirut sooka obizze ku bbali. Kale muna mu ggwanga erya Amerika ekiro kibadde kiwanvu ng'abasajja beebuuza ki ekirina okuddako, kubanga Netanyahu bamugambye tolumba. N'agamba kale kaneebuuze nange ku babedde ku bakulu mu magye gaffe aga IDF. Bamugambye nedda
Iran ketulumbye yanukula kati olutalo ne lubanga oluguddwawo. Mugana wange mu butongole America yeebuuza nkole ki kuba kituufu kiri nti tebayinza kuleka Israel kubwa nga balaba nga Hezbollah weetakubiddwa nga Iran eraba ne bagamba temujja bakubira Beirut nga tulaba tuyinza okugumikiriza ekiri maserengeta ga Lebanon naye okuluma eddakiye nedda. Kati America ekyamazima weekugambidde nti ekiro kyabwe kyabadde kiwanvu ng'obwongo bubeesera tudde direct mu lutalo oba tuwe enteesaganya omukisa. IRGC bwetyo egeze maaso n'okubeera nga efulumya statement ne bagamba balumbye ne bakuba petrochemical company yaffe era naffe tugeze maaso n'okubeera nga tukola kyekimu mu kibuga Haifa tukikoze mu kuwoolera bano abasajja be basoose okukuba petrochemical site yaffe naffe tugeze maaso n'okubeera nga tusukuma emizinga egiwerako ne tukuba petrochemical ey'eggwanga era Israel mu kibuga Haifa. IRGC ebikakasizza ne bagamba nedda tetunaba kubeera nga amwattu tukuba ekintu nga si kyamagye civilian infrastructures tetunazikuba tetunaba kubeera nga tukuba energy facilities ekyo tubabuulira naye singa abasajja banaakola ekintu kyekimu tewali kubuusabuusa naffe tujja baanukula n'obukambwe bwe bumu. By taking action against civilian targets and targeting oil industries, the Zionist enemy has started a dangerous game. Kale baneno nga batandika okuba enfo z'abantu ba bulijjo n'okkuba mugana wange oil industries. Bano abasajja babanga abatandise akazannyo ak'obulabe era tubagamba kanene akazannyo ke mutandise temujja kubeera nga mwattu muvaawo nakyo nedda tusobola okukola ekintu kyekimu mugezaako okutaataganya ebyenfuna by'eggwanga era Iran naye ekyo tebabalimba tekijja tuukirira omusajja omu Iran n'ebipapajjo by'emizinga bigeze maaso n'okubeera nga byolekera eggwanga era Israel bitandise okulabibwako. E Jordan waliwo emizinga egyakubiddwa mu bwengula naye wegyagudde waliwo ate wegyakolezeza akaliro gyavudde Iran gyabadde gigenda Israel. Kati mu Jordan gye bagikubidde obugombe obw'amaanyi bwayongedde okubeera nga bukaaba mu kibuga Amman omulundi ogwasookedde ddala bukyanga ceasefire ebeerawo nga naku z'omwezi 8 omwezi ogwokuna omwaka guneeno babadde bakyabaweezezza. Kati Jordan obugombe bwatandise okukaaba Netanyahu yefudde kyewaggula agamba abasajja batukube beewaane batukube baveewo nakyo ekyo nedda. Mu mbeera nga bagenda maaso n'okubeera ng'etambula kino eno oba oliawo tekiyinza kumalawo nkolagana ya Isirayiri n'eggwanga erya Amerika newankubadde ate era wayinza okubawo okusoobagana wakati wa Netanyahu n'omukulu Trump. Netanyahu ku mulembe gwa Joe Biden era balinamu obutakkaanya. Joe Biden n'atuuka n'okugamba tugenda kukendeeza obungi bw'obuyambi bwe tuwa eggwanga era Isirayiri mukiwulidde. Kati Trump mu kujja ye yayongera okubeera nga anyweza enkolagana ye n'omukulu Netanyahu n'agamba mama jana tulabe ekiddako. Kati Netanyahu ayongedde okumulaga nti ffe tetunyigirwa mu ttooke. Foreign Ministry ng'eyita mu spokesperson waayo mulamu ggwanga era Iran nabo balina bibageze maaso n'okubeera nga mattu boogera ne bagamba ekituufu kiri nti tubadde twajjumbira enteeseganya ng'era Pakistan ye mutabaganya nga twabagamba Lebanon musizifaya mweri abasajja ekyamazima tebatubala mu magezi era bino ebigeze maaso n'okubeera nga bituukawo temulowooza nti ffe abamenye endagaano bano abasajja be twateesaako be basinza okubeera nga babimenya. Twabagamba olutalo lukome ku front zonna ne beesuleyo ogwa naggamba. Kati olw'okuba America era buli kimu ekigenda mu maaso era yeri emabega wa Isirayiri okumenya endagaano America yegiri emabega byonna tubimanyi byonna ebituuseewo mu ssaawa 24 mukimanye nti singa abasajja bano tebeddeko tujja kubeera nga amwattu twongera okubitwala mu maaso. Olutalo lugenda lukula, olutalo
lugenda lukula. Iran egamba petrochemical esa gye yakubye tewali n'omu yakoseddwa, ekyaliwo bulungi. Netanyahu ayagala olutalo lwongere okugenda mu maaso okulaga ensi nti musajja wa maanyi, musajja tatiisibwatiisibwa. Kasita batandise okulaba ebikompola mu bwengula bwabwe, nabo ne bagamba why ki ekirina okuddako. Trump n'akuba essimu n'agamba ssebo byonna tubirabye, naye olutalo terulina kugenda maaso. Netanyahu naye n'agamba ye bw'otyo bw'oyogedde yakoze bibye. Nze Murshid Segawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.